Musuzi watia mkwano wangali kukukane TV One. Era mkwani lizanyo. Dimweleza u Charles Seruga matofu muna charo. Atude wana mbibu wakutano mbira u mampu mkisa. Ukujio kwani lizaba kenya venja uro. Kwa program tuchogire ko. Kwe wazabi okola. Kwe wali kwe kuma. Chigamba cha COVID. Yotukula vyo na. Hizi mulaini. Yeyo. Yemu. Kati. Nimu programu endrazo na mwemba denta ambulira wanakubuketi. Okuba twafuna ekizibu kya corona ekizibu ekiri mu ggwanga kya banks zifuse banks abamasomero balina amabanja tebaagala kusala ku ssente kubana ababanjibwa abasubuzi bali ku bizimbe bagamba tujja kusasula kubanga nabo babanjibwa bandanyiri bizimbe ebyo kwegamba lulinga olujege lutambulira awamu awo nfunyeze bakwano bange basak okso njagala okwaniriza nnyo Professor Samuel Sejjaka. Sejjaka oyo muganda waffe tumwebaza buli wabeerawo ebizibu ebiringa bwe biti tumuleeta si lwakubanga tumusanga busanzi naye munnabyanfuna mubalirizi wa bitabo amanyo bisomesa ayenekya ennaku zino e team leader ku abacus nabasomesa ebintu byebimu ebifaana bwe Matt Abacus bagira Matt Abacus nabano bende sabali wano babo mukubo bayizibe nkwaniza nyo professor nyanza nyo mwamiseruka banabukedde nsanyuse okubera ko namwe kakati bano bwa kwano baffe bavude mu bank Stanbic Bank siru akumanti ye yoka bank nibe bakwano baffe fe tusobodo gama no mukwata ku koti tijangu togere nabantu babo kulino mwana wa bobwe na yunga umu naku okutuwa kumukumula. Baba nyuma na hali wansi wano kuchoto. Ngali kuchibanyi ouliriza. Katiba nwa Stanbic. Bibogera gweuliriza. Elamba demba samu enaba yekeyo. Yito muntu wa manyi inayi nisonga kuza kibia bank. Asembira hawa. Nesuwa kwa niliza Stephen Seguja. Segujoyo mutege deko uruji. Akwatiba wako fife na. Baba taba SMEs. Small, medium, enterprises. Kati buli musubuzi yenna ndeta angatu mobile money buli muntu yenna abasinga okolaga ne banka oye mukama waffe sibo kwandiriza yo Stephen Seguja nange neyanzize okuba wano enava nabukedde bwenna tubalamusiza olunaku olwaleero kati abanene baffe business bo bayita wono Ismail Simwanga yewa head commercial banking abaina musumira manene ye businesses nene banene company na factory manene mwena muita wono mkuru na mkwano gwanga ni mkurani mkuruma bwana wanta koyo mkwano gwange kutumide nyo gwe ngamba mweme ngamba banene abali eyo mami na abala mkwaniza nyo program ya fiwali enabo kiri kusalisa nyo kwa kwa nambu walero ne njaka naso kemfuna chifana ni musoni wangida bikula mungiri ndara muna vya mfuna buchanga COVID ya foka COVID. Gwe enfuna yaffe nga bogerageranya ne banking ogira byote. Banking urunavira mu mbere eno enabe yongedde kunywera ngeragayiza obange eri awe tambulira mbakati. Kibuzo kikulu nnyo mu amiseruka ky'obuziza. Era bulijjo mbadde nkirowoozaako ne ngamba nti waliwo lw'ogamba nti nno amaziga gawanti yesanyo lya malemu nesi wechiri kuno kubanga mu byenfuna bagamba onalia nonalia yemeregenda so kasoke det kan ko kufuna kirubyamira kiro ne kigomba to baffe government ne tan ko kusala wonti mugalewo kano temukola bwe muti ebyenfuna bibadde bigenda bikola ki bisanyalala era bulijjo mu mbeera bwetyo n'ebyenfuna ngobwo obulwadde bubeera busooka kukosa banafu so okuggalawo era kusasa kukosa ki omuntu gwe tuyita omuntu wa wansi waliwo enjogera yaffe nti omwavu anaaba atya omwavu ajja kufa kale abantu abo aba wansi bo bakosebwa dda naye kigenda kijja kigenda kikula naye kwegamba gavumenti eyongeddemu ennaku abiri mu lumu
nti enako habiri murumuzi nendala wazina gwera ko dala tuja kula wanga bavumu bokawe bacha koze gabe basigadde ufena tugenda chitukosa kubaka kati nze chenyinzo kula bila ko fabama somero fetu waso kukugara wo abebi febera mwa abantu abanji fetu waso kukola chi kukugara so ogomwezi ekitundu kyafa tetwakola atenga mungeri jetukola mu business abantu batera kusasula ngo mwezi gukoze eki guwete kati abajja kubikira bubikizi yes kakati butandikane epo tumumaleko era abantu bajja kola ki bikira bubikizi bajja kubikira bubikizi kakati oli asemba yo wasi ataina katerese gwe bayita mere ya feyo lwalero ali ludda wa so ebyenfuna okutwalira wamu bitandise okutwera lyekereza mu mbeerero kati mwe mubala ebirango gye mulangire eyo ku lusekuja okutulaga nti ffe banka ffe tuli wamu era tulina mwe mu byonna njagala we positioning kati nga gwe wa Stanbic Bank mu mbeera efaana bwetu otukwatirako owaffe abanaku bamwe abajja ssente ewamwe abagaggawala nga tuyita mu kwewola ssente mu banka naddala yammwe ya Stanbic mugenda tuyamba tutya ng'embeera etandise okufaana bwetyo webale nnyo mukulu Serugga era okwongera okulamusa ku bannabukedde okusookera ddala ennyo njagala kutuusa obubaka okuva mu bakama baffe okuva ku ntiko waggulu mu kaseera kano era tutuusa era okusaasira tulina bangi abantu abakosebwa abamu mu ndwadde abamu bafiiriddwa mu mawanga eyo getutamanyi malala era n'abalala okusingira ddala okukwata ku business kana akaseera nga professor bw'ayogedde kakazigizigi kubanga bwe tutunuulira business zaffe kusingira ddala bakasitoma abaffe abalungi abali eyo tutera okujja nga tubabuulira ku bintu ki bye tutaddewo ebipya products zaffe empya naye akaseera kano kakujja ffenna tukituli wamu kyetwagala okusooka okubagamba abali eyo bakasitoma abaffe n'abalala nti ffe nga Stanbic Bank tuvuddeyo okutambula wamu nammwe mu kaseera kano era okumanya tutegeera embeera nga professor bw'ayogedde era ng'omwanjuzi bw'ayogedde nti egenze ebijja era buli lw'ebijja naffe tweraliikirira okusingira ddala tweraliikirira mmwe bakasitoma mu kaseera kano kitukozeewo nga bank ekisookera ddala okumanya nti abasinga bakasitoma baffe beewola tulina bakasitoma baffe batambuza business wansi eyo mu kikuubo mu butale bwaffe tulina bakasitoma bangi abaleeta ebintu okuva ebweru tulina bangi abakola emikolo tulina bangi abalina mu mobile money services waliwo bangi ababoodabooda abo bonna bajja ne tubakwatako kyetusoose okukola kubanga tumanyi nti mwali muteeka okutusasula omwezi oguwedde na guno ogutandise tusazeewo era twatuula ne tugamba nti bakasitoma baffe tutambudde nabo tusobola balekerera ffe katusooke tudde emabega bo bayitewo era kyetukoze tugambye nti emyezi esatu n'okwongerayo kisinziira eto ekintu kino bwe kikunyize nti tusoose ne tugamba nti emyezi esatu egijja bw'oba obadde otusasula buli mwezi katugambe wajja ne looni n'ojjayo emiliyoni nga kikumi nga bulijjo obadde osasulayo miliyoni ttaano ng'obadde ogenda kuzimalayo mu mwaka nga gumu oba mu myaka nga ebiri naye ng'obadde otambula bulungi tukugambye nti embeera tulina baguzi bajja mu dduuka lyo kuleeta bintu obadde oleeta ebintu okuva e China obadde oleeta okuva e India oba Dubai nti mu myezi egijja esatu sebo tugize nga tukusonyiwa nti sooka okakkane osooke naawe bizinesi ekole ki etereere bwena emala okutereera ng'emyezi egyo esatu tunaddamu ne tutuula kubanga bino ebintu byakuteesa ffe tuvuddeyo n'omukono okugamba nti ffe twagala tuteese nammwe mujje ku meeza mutugane nti aa emyezi ekyatusatu gino gyotuwadde giyinza n'obutamala bulungi nze ndaba bizinesi yange ejja kutereera mu myezi ng'etaano ffe naye ffe tukitugambye nti esatu egisooka eyo gyo tugiwadde tugibawadde nti ne bw'otaleeta ssente
kati tujja kutakaka na ye twagala mujje mutubulire kubanga tewesulira yego nagamba nti amunange batuwadde ja a jangu tutambule fenna kose ensonga bidde ezili wan yes sir. Number 1 ngobadde otambula nyachi akirongosemu tebakusonyiye tukusonyiye tugambye tukuwadde mwaka bembereza akalembereza chikulu nyecho ngobadde otambula bulungi yesebo ate mujje kumeza yesebo tekiri otomatiki nedda kubanga waliwo banafa abamu bo omanyi embere eno waliwo abamu ate abatakosebwa nnyo tumanyi nti waliwo abali mu byemmere waliwo supermarket seziri enzigule tuina abanafa abatunda amalagala waliwo abamu abagambye nti fe tukyakola ki tukyafuna sente tukyayingiza fe tukisobola okusasula so tekiri automatic omulala nagamba nti nze mu kifo ky'emyezi esatu nze gumu gwokka gujja kumala bwe tumala lockdown nayine sente zensuubira ezijja eziva mu makampuni abalala nja kukola ki nja kusasula kyebangambye nti jangu tuteese tulabengeri kitereza kijja kutambula ntengenda okukola obulungi ekyoge bakasitoma wano baliwo bamirundi ebiri kasitoma wa banka nabo bakasitoma wadde gyebakola kasitoma wa banka asooka omu kubajeyo sente ye dokita profesa Ssejjaaka wali ate nze nkiikirira bakasitoma mwenna abasigadde eka kati gwali eka mpereza kibuuzo omubufunze kikwata ku loan n'enkola ya banka mu budde buno nga kiri mu line Stanbic Bank ompereze ku simu zange zino ziri bbiri emu eri 0772 15 75 weerezaako message endala eri 0702 15 55 weerezaako message tokuba weereza message obuuze mukama wange ekigambo kiri kiwulidde naye nkulabye obadde na bwoyongereza bwenjagala buveeyo mu lwatu abantu bakukolere okusooka nsaba okwebaza bukedde naye bakasitoma baffe bonna n'abantu bonna abalinaffe olwaleero njagadde okwongerako ku nsonga mukubisegujja gyaleese nti mu kaseera kano tetutunira bakasitoma bokka bokka abeewola sente naye tugambye nga banka ffe tetwagalawo era nono tuli mukola tetusibisibwe kirinaye twagamba nti okuva pulezidenti weyalangirira lockdown eno business zirina okusigala nga zitambula kati waliwo kasitoma agamba nze seewola sente mu banka naye ate nkyagala okusigala nga nkola wadde bagaddewo edduuka lyange wadde siri mu ofiisi naye munyambye mutya okusigala nga ntambuza emirimu gyange kugamba era twavayo nituteekawo okugamba nga bona ogamba twayiye engeri gyetulaba ntukola ki tuyamba bakasitoma ffe okusigala nga bakola yensonga lwaki kale nga balaba tekinologiya tubayambye okubawa kyatwayise platforms okusigala nga batambuza bizinesi zaabwe kale nga gwe muofiisi muli bwenyini waliwo abantu ebitongole ne bizinesi ezijja okwetaaga okufuwamu omukka omujja okuzuukuka kuba ddala ngaomukulusajjaka bwagambye embeera mbi ate ekyali mbi tetumanyi egenda kugwera ate nga banka zijja kusigala nga bwezire mulina enteekateeka eyokujumula abaffe nga ogamba musajja bizinesi abadde etambula abadde nakyakola banka Stanbic evuddeyo emuyambe emusitule adde ku bigere ebyo kwe yali adde ku magulu gwatambule era ensonga esooka yeeyo mwami Sseguya gyakonyeeko otandikiraku kyetwaliise relief program okuyambako omuntu gamba okumuwa buliiza ase kumukogogamba teyetaaga kwewola sente oludde omubanki ate kati omwongeri naye nze ogamba nti omanyi ate wali omunange ne kategori endala yabakasitoma betulabye tate mukaseera kano ate betaaga okuteekamu ki okupikamu ku nsimbi ekyo nakyo tukikola so kisinziira ku mbeera nenge gyetunyonyoddemu problemu eriwo tuba tusobola okuyamba bakasitoma bafe tweyanyiza nyo dokita obabuuza nekibuuzo kyobawa kyenjagala okubabuuza ti gyetugenda mu maaso awo obuzibu bwendabya ddala bwetugenda okufuna nti ebintu ngeri gye byagenda biyimirira empola era nabyo naba bitandika bijja kutandika ki mpola infact bw'otunuulira ensi yonna yonna ekibuuzo ekiriwo kaakati kitutawaanya nti waggalawo
chali chinzoba chayangu kugarao nyo genda kugurao utia nge Tanzania bote bako na ngagwe wakora Sweden ite bako na ngagwe wakora so tuine mbeleyo so kwa tuna angatika kati mei tane tuse bana ya mugende mkore tesijia kubera chi tesijia kubera kwa HTO so chenye gare nyo kumanya kubanka nti awo strategy chije bata dewo okulaba ateno tutandika okuddamu okwavula okuyimirira okutambula in fact mukamuka bogambe okuteka mukato ngirije okuteka muntu tayina basi tukana tambulirawo professor achirese bulungi kubanga simanyi yo business mu Uganda mukaseera kano itakosebwa itakosebwa maybe directly or indirectly teri yo business itakosebwa ngamba abasubuzi abali eyo ngamba business zo neziri eyo nti mu butufu buli omuwali ke kasera omanyi akasera kano kalungi omanyi olusi bodde mabega otandika kutandika kutundula nula banti naye linda kumba denzi duka speed ya 15 wekebera naye wekebera esa weno ya kwekebera waliwe ebintu ebigendo obutagenda kuddamu kukola nga byabadde bikola ekisokera ddala nga professor bwagambye nti tumanyi nti business nyingi ziyina abakozi abakozi bombe babadde bangi naye tetu encouraging nti abakozi mbakole ki mbagende naye abakozi bano bakyusiza batya ebintu byababadde bakola luli bakyusiza batya mu mbeere eno batandika okuddamu kati fwe tugiramu nga bank ekisooka njagala kona ko kantu akakulu bwe kati nti fe bank feka abatandikawo ekintu kye bayita business incubator. Business incubator kitegeeza ki nti kampuni yonna nga okola business mu Uganda wandi baddo yagala okuyigirizibwa okutandika okukola business oba okuguka mu business kekana kaseera kitusoso kukola n'ebintu byo tubadde tusomesa luli kati tukyusizzaamu kubanga tukugamba nti emyaka etaano oba ekkumi egijja ogigenda kufaana na gitya so twagala okugamba bannaffe abali eyo nti tukwegayiridde kano kaseera kalungi ate kyewuunyisa fe eyo incubator babwe tujirira abantu tukole emyezi esatu nefe kyabwerere ba business ngole yugamba naye nali nsubula okuvedde mabega naye kati nkyusiza nti amakolero gaffe tukoze tutya waliwo ebintu bituyinza okutandika okukolera wano tulina abakugwera nga ng'omukulu ono y'omu ku bantu abasomesa muli nti tubayita ne bajja bane mujje mutuyambe mwogere ne bakasitoma abaffe kitwagala ennyo bakasitoma okuva mu kintu kino ngotandise okulowooza emyaka egigenda okujja gigenda kufaanana gitya naye jangu naffe otwegatteko tukubangule tukusomese tetuwola sente zokka naye ne ba businesses zaffe tutandise ziwa amagezi kugezaako mu budde buno ba covid abantu era bakya bakola wala bakola nokola wala nabagenda okutandika okukola sanitizer nga ye business yenjagala okutandika banka kati wetwogera kati wadde tulina ffe ebizibu namwe naffe fena tulina ebizibu mukola services ezo nsobola okwewola sente mu banka ku saawa eno ne saawa eno mukamu wange tulina abantu betuwola era nga kyogeddeko fe kyetwagala okulaba bakasitoma olina bizinensi etambula esaawa eno tulina bakasitoma abaffe abagambye nti aa fe tugenda twagala kugula mmere tugende tuwe gavumenti naye waliwo alina waajijja abo abantu tubawadde sente abalala nga bwogambye nti njagala kutandika luli nali nkola nina akantu kenkola oba nali nkola buno buntu obwaffe bwetutwala naye njagala kutandika kukola sanitizer abo nabo tubawadde sente okugezaako kukola ki okukyusa fe tukola era okuwola bw'obanga olina bizinensi ng'etambula fe emiryango gyaffe miggule jangu tuteese tukolagane fenna ya tugenda kudda mu kitundu ekyokubiri ngenda kukwata ku bibuuzo ebiriwa benina ebingi ennyo ngenda kusinzira ku ebyo okutambuza program tukyagenda mu maaso nobaweereza tulina Stanbic Bank bakwano baffe ne munywanyi waffe Professor Ssejjaaka twogera ku kigambo kimu kya sente money pesa frus twogera ku ngeri yakutambuza bintu byaffe nga tumaze okuva mu mbeera efaana bweti ne mu budde bwennyini bwetulimu obwa covid katudde program tukyogereko Bukere TV 1
bagenzi bange basatu Professor Samuel Sejaka, Steven Segucha, Head Nurse Ismail Semwanga. Bano ba Stanbic Bank omukulu oli muwamagezi ku byenfuna generally. Njagala nga sinabagenda bibuuzo bino ebingi ennyo mbatandike ku kibuuzo kimu. Embeera bweti mugirabi tuyiga ki mu kino? Kansooke nawe Ismail. Kwebale nnyo. Ekisookera ddala COVID eno bulwadde bwa bulabe nnyo era bukanze ensi yonna. Era mbeera ku mawulire mulaba ebiri mu America abantu bafa bizinensi zeesibye kati eyo side emu era tugyogeddeko okumala ebbanga. Naye ate tuna bituyize waa n'opportunities zetulaga ekyokulabirako kyenyinza okuwa nti kati bizinensi ezo zonna zirina okuyiiya engeri empya eyokukolamu emirimu. Akati ffe mu bbanka tukola naye maze weeks ndoozi eziweze ssatu sirinaako mu office naye nkola. Liko computer. Nkula. Yes. Tuno kusala amagezi. Ekyokubiri, abasobozi bafa basinga mu nsi yonna abasinga. Ebintu babijja China. Tosobola kulinnyayo. Kakati business eyimirire. Kibuuzo. Kakati tuno kusala amagezi. Era naffe tuna kitu kitufumbye manju eno ewaffe. Kituyita agent. Tuyina ndagala ku example tumuyita Africa China agent. Niye shokuba nti Africa China agent kampuni eyo eri mu China naye nga kugamba ekola supplies ne procurement logistics mu nsi yonna. Akati obusuubuzi bwaffe bwe tulina customer abadde amanyidde okulinnyonyi n'agenda e China ogula ebintu kati yeetaaga kugendayo. Ekitali kimutwala otesiganana ayagala agende sente ze ayagala alabeko ebintu byagula naye kati ze sitambike kugamba nti atofaayo zinga customer awo okyasobola okusuubula e China nga togenzeeyo. Tekoseza agenti waffe agenti eyo okyetaaga okukola otuwiira ebintu byoyagala nemutandika okukwatagana n'akubuulira prices quality biki netukuyamba n'ebintu ebyo bireeta kugamba ze services ezimu naye obwegera ku banka abantu abasinga bagenda nnyo mu kuwola sente nedda tukola ebintu bingi tuwa amagezi tusomesa nanga mamise kuja yakireese kati nze bwe njagala nkitunuulire bwetuba tuvudde mu COVID ono tuyiyiza tutya okukola bizinesi obukodyo obupya ate buyinza n'otusavinga sente biyinza kuba nabulungiyaddeo tiketi y'ennyonyi eyo eyokugira nosobole mu hoteri ng'ogenze okugula bintu ate ate yaki kati neyanza seguja esebo kibuzo kyekimu abalabi baffe abali eyo bannabukedde nze ekintu kimu kyeŋŋamba abantu nti engeri gye tubadde tutambuza emirimu tegenda kudda mu kubeera y'emu mu bizinesi yo bw'oba ng'ogitambuza. Ffe kye tukoze ekisinga obukulu nti twagala kugamba bakasitoma nti teweetaaga kujja mu banka buli kiseera okukola bizinensi yo era tukirabye essaawa eno. Tutaddewo emikutu gyaffe mingi nnyo egiyinza okubayamba ng'oli kasitoma oli eyo oli musuubuzi nga newadde teweewola ng'osobola oba oli mukozi wa gavumenti oba oli mukozi mu kitongole osobola okukola ebintu byo just ku simu teweetaaga. Nze nga mbwagambye zinange ndudde okulinya ogenda ku kawunta ku kimasente zaaki buli kimu ku simu ATM zaffe weziri tutaddewo ne ba agent banking abali eyo buli mu kanyumero konna ne ku bizinga eyo na gye bali ate babakkiriza n'okukola ku ebali ate kubanga bali social services nti tusaba kubanga eno social distancing egenda kubeerawo okumala akabanga ba buli bwe mujja tugamba nti oli simutegeera bulungi. Ffe kye tugambye nti oyinza n'okusigala ewaka essaawa eno ng'ebirimu gikola ki osasula abakozi b'okusimu n'okwewola ku simu essaawa eno *290# bw'obeera oli customer waffe genda wajja kulaga bw'otambula *290# osobola siba okwewola oyagala kumanya baani abakusasudde osobola kiŋŋambye nti hash kyeki mu Luganda kadaala era tusaba tuyina ne bakasitoma baffe mwamiseruga abasinga bali eyo abamu tebaagala kukwata ku sente ffe tulina obuuma buli ojja ne kaadi yo n'osazaamu busaza bw'oti
no certain ziba ku account ino zide ewole gogola so mbadde nsaba nti abantu bwe tuva ngatutani ku kuva mu kino kandi ku kulowoza ngeri mpya ate nekirala nti ebintu ebitandika okukakanya emiwendo gyoba dokolera ku business yo fochova wano eseta okujja mu Kampala okulaba omuntu akolako akasimu ko kakamala ne simu yo kemala fenga tukolako kangende wa msomesa msomesa atya nyo tuwa magezi fa abantu ba bulijjo byo ikibuzo kye kimujana kuziza ipe tuize mu mbere fane eto bituize kyenso so kulaba kitu ino kuyiga fenna fenna nti enchuka chuka tezikubakade chigwabuchi bugwi so enchuka chuka ezitutuseko era alabajjo okusinga okuziyita mu obulungi bebalaina ensawo eyenkalira bakola enzibizi nga balina savings so fenna ng'abantu abakola business ekintu ekisinga obukulu olwaleero mmanyi tuli mu kaseera kazibu nnyo olusoyinza okyogera olinaganira olitamanyi mbeera yange naye waliwo kyogamba nti nno tetulya nsigo tugezeko kola nti tetulya ki nsigo tetulya working capital tetulya sente ezo ezibadde zikola business akaseera ko kazibu ate la gavumenti ekongere naye sente ezo tuba tukosa business buli omu anasobola okukola ki okukiyitamu asobola okweddaabulula alina okuba nga atunuulira ekibuuzo ekyo nti working capital wange mu protecting zentia tu tulina abantu abatukola nabo tulina abakozi baffe abakozi baffe bali bubi abamu mwinza okuba temukyayogerako nabo temukyababuuza bwe bali kikulu nnyo okumanya embeera gye bakola ki gye balimu n'okubakakasa sikugamba nti nno anze ndi bubi nja kubakola ki nja kubaguba bugobi kubanga abantu babadde bayimirizawo bizinesi zaffe so kitukakatako okuba nti tujja kutuula wamu n'abantu bano okulaba nti nno tukubaganya ebirowoozo nti akaseera kabadde kazibu ne mu kifo ky'okubaga nti mugende eka tukoze tutya okulaba nti nno bizinesi eddamu waliwo ogamba nti oba tukendeze ku misaala oba tukendeze ku nfulumya oba tutunulire ebirala bye tubadde twejalabizaamu tubikendezeeko so enteesaganya ezo tujja kuzeetaaganya mu bizinesi zaffe okulaba nti zikola ki zikolebwa nange nina ebitongole ebirala byenkola namu emirimu nga director nga tubadde tukola bizinesi mu kaseera kano era kyensinza okuyiga nti waliwo ebintu wemubeera nga mukoze meeting nemukola nemugula tiketi abalala ne bava South Africa nemugula tiketi abalala ne bava Kenya ennaku zino meeting ezo tuzikola kuki ku simu ne ku computer era mu bulamu bwe tugenda okubeeramu nga tuvudde mu COVID ekintu kye bayita computer ne simu tebikyali byakwejalabya tebikyali byakola ki byakwejalabya nga mukulu Ismail wakugambye tulina okutandika okwebuuza nti ddala ddala neetaaga okugenda e China newobanga okola expenditures nezawano e Uganda ogamba nti ddala ddala kino kyetaagisa so ebintu ebyo tulina okutandika okulowooza nti business yo yakyuse engeri gye tubadde tugikolamu kati ndala ndala neyanziza naye nga tunjogere ekyo nina obweraliikirivu kubanga tujja kugenda nga tukyogeddeeko kubanga bagamba nti omuntu oli bw'aba akkuse n'alaba oli nga alya ku sipiidi aga nti awo oyo wamuki wamululu tulina abantu baffe nga ye abadde emmere yaffe ki yaleero emmere yaffe ey'olwaleero tulina omukyala oba afumba kasooli n'amutunda ku makya wali asiika binyeebwa n'abo waliwo owa booda abantu baffe bonna bakola ki so sinza genda nga sikyogeddeeko nti kakati ataawo naffe abakola bizinesi tutandika okubuuza nti lulimi ki gavumenti lweyogera naffe awo kubanga time etuuse ne gavumenti ebenga eyogera naffe ng'abakola bizinesi nti abaye okay tugaddewo naye tugenda kukola tutya
okugulawo wempulira bana abemisoro bagamba wewandise jangosa sasule misoro jo boba tosobode kusasula nenga wewandisiza chebata yogera ko chensubira ati no chikuru nyo era tulino chiyeta mudiro tuchogere ko nti emisoro jo kutuwa tusola jisasula tugenda kukola tutia. So njagala okulaba nti ne government mumboze eno ekola ki ebeeramu ebeeramu naye sinakiwulira ye tugamba bugambi beera waka basooka nakukikola nakibooko neno balaba nti kyali kikyamu ne bakivaako era tubeebaza naye nga nze tugenda mu maaso ennyaniriza etuuse ku ki kunyooge nagw'omusolo gwe tulina ogukola ki ogwogerako kuba tuyinza obutasobola gusasula aye ne bakasitoma bamuganda wange segujja baffe nkoze akasente kange nkyamye ku banka atadde ku sente zange nikira onakyogeddekawo nekisanyusa ky'abantu ffe okuyiga pakati omuntu yenna atunda engatto ne suuti kataliimu mu bizinesi taliimu kati ate owakasooli ye mwali so babanga yali atunda engatto yalina ate ne mwai ne kasooli wekanga otayiza sente nozijeno nozitekawali munsaasiri obudde bwebibuuzo bukleka bunnema naye kamala okugyawo obulango buno nkomewo. Ya mikwano ya femwe wali tu laba no kweleza ibuze biweleze wabiyo na. Na baginyi bangi bali wanubakali debali ndo kubidamu. Ekisoka kiecha ulijegele waloni. Nze wempangisa na nyini nyumba ya mugamba ansonyiwe wanange sikola. Angamba banka emubanja. Amanja Stanbic emubanja. So awukwa genda kula wati. Soke na bakasuma basingo obungi betulina ndoza kyenda ku kikumi bantu ba bulijjo era twakizuula nti nno nga bw'ogamba oluisi olujegere landlordi bw'omugamba nti aggalewo ekizimbe kye naye ayina abakozi ye nga landlordi naye alina okubalabirira ow'edduuka apangisa akola bizinensi naye eggaddewo naye alina abakozi be ate ayina ne famiry emabegeeri ndeto ne bakasuma bano ababulijjo nkola mu government nfuna omusaala oba nkolera kitongole nfuna omusaala bonna twabatunuulidde twatunuulidde bakasitoma bonna si just businesses era twasazeewo nga banka nti tugenda kukolagana ne bakama bammwe government ebitongole ebibakozesa tujja kutula nabo tutulabe ngaekikola ki kuba kakiba kizibu nnyo okudiringana omuntu buli omu bakasuma bangi ne banyani ngamba nti no owaayi kino kitongole kirina abakozi bitaano balina looni nenteesa ne mukama waabwe tujja kubaako n'embeera gye tuteekawo ngaogeze ku maati era naye gye tutandikira noteesa kubikwata ku bakozi otyo kati nkwata sejjaka ne mukama sejjaka tubuulire embeera endo gwe nga bizinesi ekukosezza etya ate tukiraba nti n'abakozi bo ultimate era nabo bagenda kuba bakoseddwa kati famire zaabwe katukoze tutya ezi ntesa sazo nazo nawe ziri okay. Steve, yes, banka yetera nnyo ebitereeza naye ngaebitereeza yote tenyigiddwa ebiseera ebisinga kyembuuza mbadde nafuna loan mu Stanbic ku pasente ku sente katugambe singi kumi ku buli kikumi mugenda kumpayo emyezi esatu singa nzija nenteesa namu naye izo sente zesasulako amagoba zinakkako kubanga mbadde sikola webale nnyo mwami Serugga embeera eno njagala kugamba bakasitoma baffe ne muganda ayisemu nga agikutteko mulimu obwa Seruganda n'omwoyo gw'eggwanga n'omwoyo gw'obuntu ffe kyetusoose okuteeka ku meeza gwe mwoyo gw'obuntu kubanga nange ndi mukozi mu Stanbic naye ekikulu ennyo tinange ebanka entunuulidde kuba nyinza okuba nange nalina okutandikayo ka bizinesi nange nina okwewola so nze nkitegeera abantu baffe abali eyo era nange kyendimu ekisoose banka kyesoose okukola infact twebaza nnyo Bank of Uganda kuba kyasoose okukola kukendeeza ku magoba banka ffe kwe twewolera eri ku central bank tubadde mawulire kyetusoose okukola
okusoka kuba nafa abalala kubanga tumanyi obuvunanyizibwa tulina bwamanyi nnyo tuzze mangu fene tukendeze emiwendo wansi eri ba customer era tubabagambye interest rate tugambye nti omuwendo gw'obadde osasulirako embeera ekunyiga naye naffe amazima nga banka naffe ekola ki etunyiga naye ffe tusoose netugamba nti amagoba tusooke tulindeko tuli mu ggwanga lino nga bannayuganda era omulamwa gwaffe nga banka nti ffe tuliwo okuyamba ba customer na kukuza ggwanga lino era kye tusoose okukola emiwendo tugisazeeko tubawadde abantu akabembereza ak'okusasuliramu era nga bwe tugambye mujje tukole ki kakati ekigambo kyemukozesa mukiyita mujje lukoya bulinul alikasanda agambye mutugamba tujje tujje watutya tutambule tugere kwana buti ekirungi nnyo ekisooka kye twakoze nti branches zaffe ezisinga okujjako ezo eziri waloba awali tabanguko wetusuubira nti oba mulimu abantu abangi nga gavumenti ebibadde etulungamizza ezimu tuyigize nga tuzigaddewo naye branches zaffe ezisinga obunene zonna nzigule kyekisooka ekitegeeza nti w'oli osobola okugenda ki tebanzikiriza kutambula ekyokubiri olukomo lw'essimu njagala bakasitoma baffe balukwate 0 3 1 2 6 6 0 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
kubanga president kulijuba yogera kisigala mu banga kati muze mu abastandik okuteeka mu nkola emyezi zisatuje webale nyo kuba mu machi mkuru Frank bakuzemu kuchemyezi zisatu tuba we mpugwe tuyanziza nyo ofa je mutuwadde ababanka manyibisele bimu tufuna program budget abatwebaza tuta kufuna budde bwawayo wali wabuza ku banko butono nsonyi waba nubaze ba banka nene tumaina answer ndo mwina answer ya ba customer ba stand b mwina answer ya bu banko ugulani ukaroli tuwegate banko vu Uganda ya badi ya chitunudemu chitujo ndo za kuchije yu nabu mgani tino na ye bank nene ya nazuzi tani soko la okusala kwa miwendo banko vu Uganda chia soko kona mwezi guno mbebatula kwe kukendeza rate kwa ule la sente nebajijia kumuenda nebajijia kumunana okay. Katiboche basubi lati nabu banka buno wato nabu buja gobele la enkola ya central bank bakendeze kuchi kubisale kumiwendo yeera nechirala ndoze chikuru enyo che bakoze aba central bank bagambe ndi bakyusiza mu mateeka amakakali ag'okutunulira looni ndi looni bwe babadde kutawanya bajja kukkiriza banki esobole okutunulira emyezi egituuka ku 12 okulaba nti nno oteesa mu myezi 12 okutereeza ebikoze eki ebibadde bigenda bisoba akagambo ka salary loan wadde wakogenda ko mukuru ne abasalary loan abezi loan zemisala no yugumira bali mu kamera asekera wana ndiko banga ne mwa ali nange mwindi tuwalinde bulinzi munajja obafu tusalama magezi tubakubira amazimu tande kila kuchinga mu salary loan sabo namwe twa bakuteko era program ya fe wadde tusinze kwata ku business naye business ekolebwa abantu nti abasinga era bagenda okuyita mu makampuni amalala kubanga tunulira ntuganja kampuni ene ina amaanyi sobola okuwola nabo ne bajja ne beewola namwe tuba tunulidde okay. Era mujje obulango bwaffe bugezezzaako okuyita mu mawulire mu social media platforms tugezezzaako tukwegayiridde era tutaddewo ne woyinza okuyita okujja okwogera naffe tukwegayiridde jangu naawe tutuule ffenna tulabe ngeri yetutereze mbele ya niba ziza nyuma inawa mpereza messages chigambo cha interest rate jikendeza mchogedeko ndi jakendeze wa ni ila message nchaya ina mongo wange ya bantu kujam stand big bank boge na mbe akasemba yu mpantanika nawe malizene professor kajina kagambo kusemba yu eriba customer wa stand big mweba lenyo ekisingo bukuru kuwa wa customer wa fesubi edanga butuze togera ntino covid yene yese mutawana gwa manyi mu mutawana gwa ntino kola fenna kubaka tiba customer tuchabala banga ba customer mikwano jaffe okay chibagamba partners tukolera customer abataliwo nange sikyo byogera mugere yo luzungu rejo masumire ye bulaya ya anti dire professor dire munyini abanyamba echo dala dala nga chini mutima kyo binafsi abamukago abamukago binafsi otyo okay ichisemba yo okwebaza ba customer fo kubera nti no bagoberedde amateeka government ge yateekawo okutuyamba okola ki okukola mukama wange akasembe mu bufunze nnyo se era nange nze ngaje natandikidde okuva ku ntikko tubebaza abantu abali eyo naye naffe tutegeera kimuyitamu era tuyita wamu nammwe tubegayiridde mubere bakakamu tusabe banaye mutulimo tuteko kusaba bwana Seruga titusabe Katonda enembeera ajituvuno semangu kubanga abana baffe bali waka abakyala baffe n'abantu abalala naye tusabe mukama Katonda tumanyiye amanyente gikaya ffe okay. Era ajja tuyisa mu kintu kimu professor akasimbira yo Charles Webale nyo nanga akasemba yo kasubi tewali mbeera eri permanent ya ruberera embeere nejja kugwa chetulina okumanya nti ffenna tufiiriddwa wadde okufiira tekukola ki tekwenkanankana so ensi weneeba etandika okuddamu okutereera buli omu ajja kuba nga alina okuttira munne ku ki kuliiso era twebaza aba Stanbic nti bakirowoozezzaako mangu so kijja kubeerawo gavumenti erina okuttira ku bantu ku liiso ku misolo banka zirina okuttira abantu ku payment ze balina okukola n'abasubuzi abampulira abagunda abamoro n'ebiki nabo balina okutegeera nti ebyasoba byasobye abaganda bagamba kyazze
balumala yo batya ani walero kizika yo nebaza yo professor Sejaka we bale kubera program ero Steven Segujja kwebaza nyo kujano bila wana tene Ismail Semwanga tubale kuchia mchimu cha Stand Big Back feba nywanyi ba feba twagambe tuje trace mko batwadde kigambe kisembayo kubanjibwa obo okola bulungi byonna bye badde okola akutaka business mpya kugula wunzi gule kunyweza jo badde nayo nonya ba Stand Big Bank abaja kuyamba business etambule bulungi kulaba nange betukolanze se kugama tovu tugende tusale era musebe bulungi ebirowoozo by'owulidde mu programu eno okuva mu baweereza abagenyi n'abaweereza obubaka birowoozo byabwe ng'abantu ssekinnoomu era babivunaanyizibwako ebirowoozo bino si bya kampuni ya Vision Group n'abagirina kaka